Newspack channel okwoli wabale kubantinate oje kumideko manji genkuletedde olunaku olwalero Pastor Aloysius Bugingo muloza tazze mu buto okubantinate alumba a Pastor Serada omuyimbi yayimba nalyo kagamba nti befuula abantu befuula gwe wonyegere naye munnange wetwogereranga Pastor Aloysius Bugingo tanazikiza azze mu buto okulumba a Pastor Serada agambye nti no anga bakyali mundebe eyo munnange mbu waliwo Pastor Aloysius Bugingo we yalinga ye musumba ayogerwako era nga bebamu ku basumba abali ab'amaanyi mu ndeeba naye mbu munnange ng'endiga we zijja nga zaagala kulaba Pastor Aloysius Bugingo mbu nga baziremesa si byaffe kkiriza tubere nga te atukuwa akatambi kano Serwadda natuuka nga ndi ku siiringi nga ne bwe njogera obwogezi olwaliro ku ssaawa 10 tugenda kuba n'okusaba ne kikomaawo ssaawa 10 abatana woyisa bigeri ekyo nno kiyinza okuba nga kikusanyusa naye ng'abaneetolodde abayimbirira okumala omwezi mulama nga bayita abantu bajje ne batajja nze nga njogerera ekiikemu ne bajja nga ne wembeera sikyalya nga nkisudde nti omuntu bajja mu ndeeba nga neetaaga bamugamba siri yanjagaza ki waliwo abasumba abalala bangi nze siri basumba balala era omuntu bamutwalanga on record ne bamusabira n'amala n'atuula n'amafuta ku mutwe n'alinda wanandabira mu mawulire amalala munnange bino Eddie Kenzo bye yalinga ayagala munnange nyamutola wa Eddie Kenzo ekitiibwa ate nga minisita naye agambye my husband bannange abakyala bemufuna ku ssente ate munnange muleke kubeera nga abaami bamwe temubateeka mu bitiibwa okitegera mukole nga minisita nyamutolo bwakola Eddie Kenzo munnange era mu kwogera ssente anti General Salim Saleh munnange abadde aweze emyaka 65 kakati kujaguza kakati omwami n'omukyala Edirisa Musuuza munnange bawaddeyo obukadde 5 Eddie Kenzo munnange omukyala wamwadde omuzindalo okuba nti nate ayogera Eddie Kenzo abadde abiyisiza mu gwangu agambye bagenda kwayo millions 5 kale kkiriza tubeere nga ate tukuwa akatambi kano. The presidential advisor is here in different capacity. The Senior Presidential Advisor on Creatives, Mr. Edirisa Musuuza, my husband. But the announcement I'm going to make is on behalf of the ministry. Then on behalf of our family, he will make his own announcement. Happy birthday, Janelle. Me and my family are going to contribute 5 million. Thank you. Thank you very much. Subscribinga, likinga, atereka obaka bwawo mu comment section. Full figure kwa samunange ne aji ali chebekoze. Nane full figure yatugamba nti no aina omwami we mbu omwami we doctor. Kakati ekibuzo kyange bwabanga doctor jali dala walaba akatambi kano nawe soko okerabireko bwalaba akatambi ako doctor ayinza kulowooza ki? Akatambikeeko munnange kakati ate haji alinga emisango gyo gikyali mu kooti nga ttiimu yegamba nti munnange tewakozesa mwana wa Ajati Zuula bw'obanga bino by'otandika okukola olowooza abantu banaalowooza ki naye nga munnange bw'atyo full figure bw'avuddeyo n'abeera nga ate munnange alaga ku aji ali omukwano jukira munnange Ajati Zuula ye yagobebwa mu maka akatambikeeko munnange simanyi gwoba ogerako ki netwagadde tubere nga ate tukakuwa amawulire gaagala avuga mpitiriddeko olunaku olwaleero njagala tubere nga ate era tukuwa akatambi ako oyo nno ye Lubowa Lubowa mumumanyidde ddala abulungi ate era ne Florence Nampijja n'abalala bonna abazannya emizannyo naye maama Lubowa obwedda akuba munne eriiso nga tali mugjaako ne bagamba nti ababiri bano bandibanga kikyotegedde naye nga munnange nga woli mukuba nti nate olaba akatambi ako Lubowa bannange banno obwedda basanyufu bazina bikyuki naye nga ye eriisa alitadde ku Florence Nampijja abalala teyeetaaga kumanya alitadde ku Florence Nampijja oyinza okugamba nti munnange tuli mu kujubisa akatambi keeko
taliao Zepulira bubieno Mamunange taliao Baby wajange tuwa Goweneza Wekukubuna Siza Mutuye nao Baby sinja batula Ipangare na pagalira Katulize na mbaga Chechama cheche kumida Yona takubye magolo Sokoleko bakabwa mu comment section ate video eno jimpere like mukwano nekambuzeko ku bantu bano Wamanga Nankuke Esther atwagala okubuuzako ku Seninde Muhammad twagala okubuuzako ku Aisha Kawala atwagala okubuuzako ku Zabu Vine atera twagala okubuuzako ku mukwano gwa faitibwa Asitera Kamuze atera ne Kagude Charles Kosa Kazora Enoch katuberenga ate atweyongerayo mu mawulire amalala munange ensonga za Chosen Becky tezina kwa bwino ku bwino tetugenda kwogera bingi tugenda kubeera nga tukuwa obutambi buno naawe obeerenga obyewulirirako okole okusalawookwo wekuba kuba nti n'omusango ogusalira Chosen Becky obeerenga ogusala weguba gwakuba nti nate ogusalira taata w'abaana be obeerenga ate ogusala obutambi bwe buno yafuna omusajja yali agala okukola emikolo called Matthias Semanda of Makerere. Many know him in the industry. This guy was introduced to Rebecca by Dictator Amiri to help on her issues of her Facebook page that was taken by Kasim by then. And then they started bonking each other. Chosen Becky tebamuwayiriza. Akakana kafanana n'okumanya bwe bajjajjamu empale. Why? Kisoboka ina abaana. Dictator Amiri got to know all of this, but the man never came in for the news. When the relationship with Matthias parted, Rebecca had no option but to say sorry to Dictator Amiri, and they got along together. Rebecca then around 2023 still cheated and loved Henry, who was running her YouTube channel. Hey, kadecheza ono ya Becky oina kwata ku social media pages. Kati ani ali ku Twitter. Yetekeke sawa yonna. Anyway. Who was running her YouTube? Then the wife got to know and there was exchange of words. The wife wa Henry beyamanya nibabitambuze ebigambo ne Becky. A friend of Rebecca called Tyra told everything to Amiri, but still Dictator Amiri stayed and loved Becky. Bwebwavu bwetwogerako. Amiri wali ochayagala kunganya sente za mikolo. Deposit. Beba kwendako beba kudiza. Nebino sibito sirowoza. A day before Namukasa came out to say issues to the public, Dictator Amiri had just go to Rebecca and the photographer ready-handed in bed. What Twitter bamubuka. And there was another chaos as Dictator Amiri chased out Kadir half naked as Rebecca ran to the boys' quarter. Kadir, who left his family and started to be with Rebecca where Rebecca rented for him in Natete, leaving his wife pregnant home in Nansana. Nezi no sente. Chosen Becky ina sente zino zonna. Nti apangisiza n'omuvubuka ennyumba. Penning all this down to at least reach out to Rebecca because she knows all these are right. Let us stop all these since the man chose to keep silent and let go in a calm way, paying fees and hospital insurances for the kids. Thank you. That is a little bit. Bade saka savings ninga kanka saving emango abantu bamanyo okwegana ebintu. So kati ebyo nabifunye ggulo nabade sinawa na birowoozaako nnyo kumacha Chosen Becky yakedde kunkubira ng'akaaba ng'angamba nti Kasuku kyonna ekintu kakosenga nfiira wano if I die Dictator Amiri yajja okuba nga yansise. Gegonna amawulire. So we can authoritatively confirm nti Chosen Becky ne Dictator Amiri no longer at ease. Namukasa wenkusangira wonna ngenda kuwa katawula akabisi onaabe mu ngalo. Ekyo kitegeeza nti you are not the queen of fake news after all.
watuwa amawulire amatuufu. Ate Namukasa yayogera naye mu interview naye nanga nti Kasuku nze ebintu mbambi manyi bali bakyuka bukyuso oba ne bategeeragana oba ne beesootinga ne bamala ne baganda ese fake news. Naye Namukasa Beki angambye gwe bakuwa bwino sima bakusasula yono goli ku ne dictator America ti mupepeya mutambuza amawulire amakyamu ku Beki mukaleke kakazi katu. Yes, ensonga nno za Chosen Beki bwezityo bweziri naye munange yesenga acid yavuddeyo nayo kagamba nti Chosen Beki bali mu kutambuza buyimba mbu bali mu kutambuza luyimba nti Chosen Beki yakavaayo n'abeera ng'ate afulumya video y'oluyimba lwe luli yatambuzanga ng'omwana we mulwadde. Kaakati senga acid nga woli mu kulaba screenshot eyo yavuddeyo nayo kagamba nti bano bali mu katemba waabwe wakuba nti nate oluyimba lutambula. Mu mawulire amalala munnange ono Emake Tasaaga asabula avuddeyo n'abeera ng'asabula aba NUP avuddeyo n'abategeeza nti no munnange Mukunja atasera ali bubi nnyo naye munnange wanaaba avudde mu bulamu bw'ensi eno bajja kujja ng'ate balwanira mulambo. Katukuwa akatambi kabeere ng'ate abyeyogerera. Mukunja ali kufiira mu nnyumba. Bobi Wine tosobola kusada n'enusu ekikumi yadde kilo ya sukaali emu n'ogitwalira Mukunja. Mulinze bagambe nti afudde olete basawuda madada mugende mukole fujjo kulumbe nga mugamba nti abadde wa NUP. Ali kufiira mu nnyumba naye abantu ba Mukunja babeetegekedde bantu mmwe. Mulinze afe mugende mutandika okuleta video nga wabadde nga wagira Kyagulanyi era abadde nga muntu wa NUP. Sawa zino kati mulamu tewali yadde n'omuntu omu asobola okwogera ku Mukunja naye Mukunja nga yewanyonyo nga yayiwawo omubiri mu NUP nga yakola buli kimu nga yayambala bukofiira nga yabloginga nga yabawaana. Mulinze afe mulete fujjo nga mwatadde kwani kusegirinya mwagala bafu. Naye nkubuulira Bobi Wine abantu ba Uganda bonna tugenda kweyimba tugende kulumbe lwa Mukunja mulete olugezigezi kwa olwogendo kakasa nti abantu bazibu nnyo mu nsi muno nti abantu bakukowa. Omwana ali kukuba oluyo lirowooza olukkalu erusembyeyo bajja kukuba ejjinja kwogwo gukuwanvuyo gukulinganga olubalu endogo yigwe ojjana kutya. Mukunja ali mukulu ali mukubonaabona tosobola kugenda yadde n'okumulabako abaddeko mu rediyo. Olinze afe ng'otwala oluba ojja tubulira oba emirambo mugiziikangamu abagirya. Bwe tweyongerayo munnange ab'ekibiina kya NUP bandibanga ekanso Nalukoola gwe bagenda okuba nti nate bawa kaadi okuba nti no munnange ate avuganya mu kalulu ka Kawempe North wadde ng'ate ye maama w'omugenzi Muhammad Segirinya yeddusu munnange yali wanze ku Alex twamukulazera ebifaananyi byebyo. Kaakati no munnange ate nga ne Namwandu omu ku bakyala ba Muhammad Segirinya kati omugenzi munnange naye ayagala ekifo kyekimu. Kaakati mu bufunze abantu basatu abali mu kwetooloolebwako ensonga eno ey'okuba nti no bagenda okuddira Muhammad Segirinya mu bigere mbaabo tubakulaze. Waliwo kanso Nalukoola waliwo munnange Alex ne tubeera ne Namwandu omu ku bakyala ba Honorable Segirinya. Kakati ate awo waliwo n'abalala basooka ofulumyawo zi posta ate tukyalinda ne NRM egenda kubeera ng'efulumya kosa n'abalala okitegeera. Naye kati gwe munnange kuba waakalaba kolowooza ani asaanidde okuba nti nate atwala ekifo ekyo. Kkiriza tubeere nga tweyongerayo bannange simanyi oba Fibike yakola ki omukyalo ono kubanga ye tavangayo kuba nti no ayogera ebigambo ebirungi gyali maama mbu Fibike munnange ayina empisa embi katuleme kuba nti no twogera bingi akatambi keekano. Tukimanyiko nga Fibi alina omutima omubi ogwaddala nga bw'ogulaba obubi bwagwo gwo gufibi ngamba ogwo simanyi kirabo simanyi kirabo oba ye kirabo Fibi oba yaani gulina ogutima ogubi guloga n'okuloga gulogoma mweyeekiraba simanyi Jesus oyo mugwere balogo. Kati abagwere nze mbamanyi nze ne Fibi tukwate ekkubo limu bagwere ndi mugiso n'okaba wali mudaka
naye wano mu kamera gujja ne gujja wano mu kamera ne gweteekako ekifaananyi ekirungi they sugar coat themselves in camera ne mugamba munnange Phoebe talina buzibu munnange Phoebe alina omukisa munnange Phoebe kino munnange naye nga gulina ogutima ogubi oyo gw'olaba afumba emmere n'ajja n'agima bbaawe yobola akasajja tekagogotete bagwere balogo iya bagwere balogo bwete tambudde olunaku olwaleero kankujukiza okuba nti no onyiga akade ka notification video eno gimpere like leka obubaka bwawo mu comment section ate tuwerabira kuba nti no osubscribe nga katukoneko ku mikwano gyaffe bano Wamanga atwagala okubuuzaako ku Saida Magwa atwagala okubuuzaako ku mukwano gwaffe ayitibwa Namakula Bridget waliwo omukwano gwaffe ayitibwa Adija Nyash twagala okubuuzaako ku David MT4ST twagala okubuuzaako ku mukwano gwaffe ayitibwa Agaba June 100 ate twagala okubuuzaako ku Judith twagala okubuuzaako ku Sierra twagala okubuuzaako ku Mutesi abo nno betusobodde okuba nti nate tubuuzaako olunaku olwaleero weekumire kweno yokka gonna ge tufunawo ffenno tugakuwa okitegedde beera bulungi weeraba wonna wosinza okuba nti nate olaba amawulire gaffe okola kyamaanyi obugalo buno bubwo bye